Jjumba babaire mukwemba misayi olunaku olw'obutume olw'okubunisa eddiini mu mawanga mu lukiiko ekitovu akobye nti ebikolwa ebyeyiko biri kweyongera engaino mu iwanga era yasaba na Uganda okwongera okwegema ku badulizi nga n'engeri yonka iwanga gye liyinza okutaasibwamu. Naffe tuli mu budde obw'obutategeerekeka, eggulo mwawulidde nti omusirikale yageze Bishop Kaggwa asoma emmisa n'agamba nti emmisa eyimirire. Obudde sibwa budde bwa kutegeera. Amagezi galinga agagenda geesulika. Emmisa. Ono akuba nti nga bakuza olunaku olw'okubunisa enjiri mu iwanga Uganda, abantu basalina okolera awalala ng'abasawo bwe baliikolera awalala mu kaseera kano ng'ensi yalumbibwa kimu kyaisesebwa omukambwe, bave mu kukola ebikolwa ebityo buli ddembe ly'obuntu. Kuzino bwe boogera ku bali ku front line, tiboogera ku bana abasirikale ng'aba Uganda abeekalakaasa n'emmundu buli wantu. Bwe twogera ku bantu abali ku front line, be babawaddeyo omutima gwabwe mu kwagala. N'agamba nti obulwadde buno bwe ŋŋenda okujjanjaba omuntu busobola okunzita. Mujjukira Lukwiya, Dr. Lukwiya Omunorth yafa Ebola. Obwo bwe buzira, naye sikwata mmundu kukalakala na biggo kuba bantu. Ono akuba ati abantu ba Katonda okusobola okutegeera bulungi omutonzi we Katonda, abantu balina okuba n'okwendagana mu mitima gyaibwe. Kwatutika kufaanana kutya? Kwe kwagala okw'okwefeebya, okw'okuwaayo byonna ebyaliyambye nze olw'obulungi bw'abalala. Kwe kwagala Kristo kwatuyigiriza ku lusozi Kalivaaliyo ng'atufiirira ku musaalaba. Ono era asinziire wano yakuutira abaana bayize ku masomero nti bakole ekibatwaire ku masomero ate bakiddukire nti obulwaire bwaisesebwa omukambwe buliyo. Mukulikeeyo mu byalo ate mukomeewo. Temwesaasira nti tuludde nnyo mu kyalo, awo nno ebyobuyizi tubadde tubyerabidde, tewali kwerabira. Mutandikirewo mugoberere amateeka agabataasa, agataasa obulamu, ag'abasawo ge batuwa n'ababuulirwa abasomesa bammwe. Bruno Mbangizi nakusakira ewulya lino ku Lwababa TV Amakonde.